Ekimu ekiraga nti okkiriza bwe kwe kujja. Step esookera ddala ey'okukkiriza kwe kujja ekkololo. Ekyokusaba nti Mukama nze bannange siri mulokole, nze kisabira Pastor Bujingo, ebyokusabira essaawa sibimanyi. Bayibuli erina omusajja eyaliko legion. Omusajja oyo talina ssala gye yasaba Kristo mponya, kubanga ye yatuuka nga takyaliwo, nti ne Yesu bwe yajja emizimu gye gyayogera, omusajja talina kyeyayogera, gye gyamubuuza abaagaza ki, lwaki abatomentinga nga obudde bwabwe tebunnatuuka, obudde bwabwe yegeyeena. Naye Yesu tazze kusanyusa mizimu, tazze kusanyusa mbeera gye tulimu. Ye yajja kusettinga the captives free. Mission ye. Kati buli ekiba kikwata omuntu kye yajjirira. So omusajja ono talina kye yagamba Yesu, emizimu gye gyamugamba ne gimwegayirira, kale tukkirize tugende mu mbizzi. So omusajja ono adda mu senses ze ng'amaze kusumululwa. Era waddira mba nti waliwo abantu nga bali mu mbeera nga tasobola na kudda waabwe, ng'agamba nzireyo ekyalo kinsekerere. Mami Susan, ojjayo kiri nti olina okubeera mu kifo ekituufu mu kaseera akatuufu, teweetaaga kwogera kigambo. Katonda waffe ayina obusobozi obuwulira omutima gwo. Ky'ova olaba ne bwe yatuulanga Abafalisaayo nga beemulugunya, yamanyanga kye balowoozaako.